Banga lye munda bidde lyonna banga lye munda bidde sivanga yo ne nkola breaking news tekibiranga wo bubanga wa don't following from day one sivanga yo ne nkola video yonanga ngamba breaking news tekibiranga wo uliriza information eno jengendo okubawa sikolanga breaking news. Today it's my first time okubanga nzene bagamba nti breaking news olunakulwe jo, olunakulwe chiro echakesezo uluwa lero, ye jo. Zabade sawa, saa nga musambu. Nagazisa kwa okwagala okola audio, wenabade, nga tuwali nyosef. Smile wa chia ganye. Eno, nkudiramu eno breaking news. Omuntu ya nkuwede, kunamba nga, namba nkweke. Nafunye simu ekiro ekyakesezo oluwaliro sawa zabadde mukaga musanvu omuntu yankubedde simu ngenamba nkweke nangamba sama ngenda kusaba ontambulize message eno ngenda kusaba ogambe bannayuganda ensonga eno ndi omu kubakola mu police jangambe manyage naye agenzo okunkubira ekiro nkuddiramu munnayuganda andaba yagenze okunkubira ekiro nga ambulance zirimu kukaaba nnyo olunaku lw'ekiro nga ambulance zirimu kukaaba namugamba owulira sama ki ekyo ekiri emabega namugamba nti olaba bulungi muganda wange nangamba omwana gwe bayita Kavuma Jamushid Muffu balimu kumutwala mu ddwaliro mbadiremu yangambe samazu imbalayirira naziwulide yangambe owuli ekyekiri mu background ya mabegeyo ne mugamba nchule bulungi muganda wange nangamba balimu kutwala bode ye Muffu tusaba Uganda police force tusaba amaje ga Uganda mukwate bode ya Kavuma mujituwe chetuetaga tumuzika tumanyenti noyo tumuzise kwa sigo tusoso kuzika tusisaba ganda bafibanji nagaza zako kwa galo kulikodinga nechigana ne screenshot njina najikubye enamba ya baderiko no ID echitageza nti muganda wa Muffu nafune dadala information ngabanga mati ambulance elimu mtu wala mudua lilo elimu mtu wala mmocha lenote mudua lilo kubanga ya Muffu baganda bange ebanga ngenda bate na yesu screenshot ye ya nkubede ya ganyoko ugede manyage yangambye omu kubakola mu police nangamba mu na Uganda bulichigenda maso chimuluma nawulide nako ku mutima era nagezeza kokola audio nga ambulance echakabe ekiro okujanga nze wano ku live nenga nze mu audio nagezeza kokwagala enjukole na yenga temujja simanyi lwachi mandete mujja nga ambulance ziri mu kukaba yankubide navako nangamba bode ye eri mu kutwalibwa baganda bangenze ebanga lye munfollow wenze sikolanga ko breaking news olunaku lwalero invudeyo enziyemba nyonyole ba na Uganda tugenda kusirika ne buli omwama nyenti ali sefo bagenda kunono mukomo batwa romo mutu tunula tebitu kwata ko na yembala yirira nafeke nyine bagenda kutunona Kavuma Jamushid takubanga ko muntu tatanga ko muntu tatayombesanga ko muntu musajja bade ize Kavuma Jamushid nga ye muntu gotayinza kusanganga ali mukuvuma muntu ndio bali mukwesa muntu maso ndio bali mukuyomba mbadde sikirabanga ko Kavuma muganda wa feba muse Muffu nkudira mu Kavuma Jamushid Muffu baganda bange tusirise batwala omukomo tusirise na ye chintu chino fenna chigela kutuzingira mu nkunyonyola ne nkugamba nti nafunye essimu zabadde musawa mukaga nga zingira musanvu na nkubira simu nenga mpulira ambulance zikaba wuu nemboza myono nangamba sama nkumanyi nkufolonga ne sigenda kugamba manyagange naye ndiyo mu kuba police
nebibuuzo bemubuuza ebibuuzo bingi ku kinadde mpulira mabega aga Katonda muggulu byannemye okumubuuza. Yangambye sama Kavuma mbode ya bali mukujitwala mu ddwaliro tetumanyi oba ddwaliro kikubanga nawulidde nga nsenyaladde nze mbadde mukwano gwa Kavuma banga dene mbadde mukwano gwa Kavuma banga dene nesulenga ku Kavuma nga we mulo omuntu simulyanga ko nga avuma omuntu muvubuka badde eza kole mirimo genene webuza cheche musiza. Uganda Police Force chetu saba mumoka kama obwe chike cha waguru tuwagala Kavuma Jamushid omulambo gwe tukutuwe tukuzika nga utuze seba Franka nga utuze seba Rita nga utuze seba Dani mnabanda banji nyo abata ina musango chetu saba mumoka kamo tusamu tuwa mulambo gwe tukuzike bine bintu tuwe sirikiri damu tuwe tademu nyoku wala ataba na Uganda tuwe sirise nsonga zinozige nda maso tule mukuzira babu labi. Baganda bange sababu lyomo asobola okole chintu chino chikole tubanje omulambo gwa Kavuma tusaba buli mu na Uganda woli kwaza sedobozi lyo tubanje omulambo gwa Jamushid Kavuma kubanga mufu yafude era chiroche echile cha kesezo olwalero omulambo gwe bagututuma mu mochale yawa oba mutute musalamu bichi oba bamututewa tatume mu kama yasinga okumanya naye nga chonna mu byonna Kavuma Jamushid mufu yesonga batende sono kubanya nyola mubuka kama bunji ndi mukaka mukubanga mpulira enna ku kumutima tusaba Uganda Police Force tusaba UPDF mukoto mulambo gwa Kavuma mugutuwa kubanga mbere ko kulaivu za fimu tulaba Kavuma Jamushid mufu banange tobusa busa nze nkugambe sivanga yo wano nezijani nga manje nze kola breaking news si chikola ngako yana tensiri senga newaze nye bintu bino naye nga byenkwatako sanyo kwagala kusasa maza bantu ne Kavuma Jamushid mufu Kavuma Jamushid tusaba Katonda amusonywe ebyamusobako ne tukusaba muganda waffe towummula kubanga bali mukutwala omu kuomu nene weboza muli twaza gwacho kuve kulwanirira ensi yaffe twaza gwachi okuva ine twogera ku chichigenda maso mu Uganda twaza gwachi okubanga tuvanyo ne tulaga chachi tuli ku mitima baganda bange Jamushid Kavuma mufu bamuse buli alowoza nti ono propaganda buli alowoza nti no just kutaka kutese mbira si kusawo mbira Kavuma Jamushid mufu. Nina sababu mukama Katonda bankumire ya information jimadenzo kubawa.